po yako akawuwo era transaction hizo naze mutaddeko nziimiriza. Ssaabaminista wa Uganda the right honorable Robina Nabanja atabukidde abakulembeze b'emiti yana abakoze SACCO z'okufuna ensimbi za parish development model kyokka ne bateeka amannya g'abantu ku nkalala abatasaanidde kubaako era transaction hizo naze mutaddeko nziimiriza. Kubanga tuchanonya abavu kakati bani abakoze SACCOs ate lwaki ba data collectors baluddewo nga walala wona wona twatandika mwezi gwa kuna kakati abo bemwataddeko aba basako leadership bebali. Ssaabaminista okwogera bino abadde ku kitebe kya district MTN nga sinkanye abakulembeze b'MTN abadde mu nteekateeka z'okuwandiisa abantu abagenda okufuna ensimbi zino. Zino sente zaze ku target yaki era mwe bakansala namwe aba NRM ekyo kibeere kiriya we muli. Ssaabaminista SACCO zonna zibamwanjulidde asazizaamu era n'alagira abakulembeze baddemu bawandiise ebirala. Chairman we treasurer kakati ekyo kigaani SACCO z'emitiana I have directed baddemu bazi auditing ate tulabe nga tutambula bulungi nnyo waliwo ekizibu. Mitiana district yemu kwezo ezimanyikiddwa okuvaamu abakulembeze bannasi wa mukange era nga batuze baludde nga balajana nti tebaganyulwa mu nteekateeka za gavumenti. Zebulime Simon nga mutuze ku kyalo Rubanja ekisangibwa mu muluka gw'ekireka mu ggombolola y'e Busimbi agamba nti tebafunangako kumanyisibwa mu bakulembeze tiwaliwo enteekateeka za gavumenti ezigenda maaso nenge bafu tebitutuukako ne bakyemanyi tebatutuukirira balonda mu bagagga byamyoga byatuuka bateekamu bagagga bateekamu balala naye nabino bwe bizze bataddemu balala kaffe tugenza kukola tutya nze ekibanja kyonkirina ekisukka muyiika ennya sente za milioni ya sente bwe njifuna solo jiko so bulungi ono siye yekka wabula yegattiddwako n'abatuuza abalala omubadde ne namukadde nankabirwa Justine nga bano bavumidde nnyo abakulembeze baabwe okubeera n'omutima gwe bayise omuluvu bwe tuba twewaayo okubalonda naye ku nsiku naani ali kunkule ku nsiku naani ali kungula sente ani agenda n'ensawo ye sente ani agenda n'ebyobugagga engo bwe yasiibye enjala ng'enjala ekuluma neekusanga ng'oli muterebeterebe ne kanga engo ekulya za gavumenti tulindiddwa bingi nnyo tetuzifuna ffe tezitutuukirako ddala tutuna nkulaakulana gye tufunye na mu gavumenti. Bwe batyo batulaze awantu we basobola okuteeka ensimbi za parish development model singa babeera baweereddwa omukisa okuzifuna. Buno obumisi Buganda, Bufalansa, Bugeja, Mbulawa, nagulayo kyaki nga tennabakulinnya, nagulayo kyaki wa mitwalo egyo. Era bo be bamundeetera ku pikipiki. Kamya gyaviira nga kansala akiikirira omuluka gw'ekireku mu disitulikiti y'MTN agamba nti ekibanzeemu abantu essuubi nti ensimbi za gavumenti bwe zituuka mu mikono gy'abamu ku bakulu ate oluusi balwawo okuzituusa mu bantu. Tukyayeetagamu sapooti okuva mu bakulembeze ba waggulu kubanga kabineti bw'etuula ffe tutambulira ku nsonga za kabineti so no tulabanga abantu baffe no mu byalo twabateekateeka dda. Naye olw'okuba abantu baffe bamanyi nti enkola za gavumenti olumu tezikola nekinene ekintu baweddemu essuubi kubanga okuva twabateekateeka ebbanga liyiseewo tebalaba kiddako tebalaba kigenda mu maaso so beeraliikirivu. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Balowooza nti ne parish model yinza okukola nga entandikwa bwe yajja nadis operation well secularization bwalabanga nabyo webanga bigenda kuba bwe bityo si basanyufu ku ground.